Nga tuwunzika, ekisemberayo ddala, congratulations eri Rema, omubaka Rema yazadde. Oh, Rema is beautiful. Muwalawo. Sweetheart, my grand, my grand, kalabika bulungi nnyo. Karema. Eh, Rema. Olubuto kalukweka emyezi 9. Omanyi nze nali mpagira Kenzo. Rema. Eh. Eh. Naye nga nina ekizibu nti ate Rema muwala wange, ate takoma bukomi kuba muwala wange, sister wa Misaki Semakula. Nze siri wa Lugave, but you know Semakula is my adopted son. Ya, mwana wange ku mutima, ninaye abaana bange mu mutima. Semakula ye omwagala? Mwana wange. Toyagala mwana wo? Omwagala. Eh? Toyagala omwana wo? Kitegeera. Olubuto Rema yalukwese emyezi 9, gye byaggweredde ng'azadde omwana, namutuma Alia Sebunya, era namugulirayo emitimbagano ku social media. Kirungi nnyo, leka ye akole byayagala. Akyali muto, ate aje emyaka gyalimu, mu myaka 20 okuva kati ajja kuba tasukyasobola bikola. Abikole kati, time. Nze neyagala nga ndi muvubuka muto, lwakuba Angu nali kato mwavu. weyagala? Nali mwavu. Ogaggawadde Kyekibi bukulu. kyokka sente zizze luvannyuma. Nga tokyasobola kweyagala. Eh, buzibu olina ne Lwomushana, buzibu buvaawa, Charles Lwomushana? Lwomushana siina buzibu bwonna. Lwomushana is my president. Yali president wange ku university. Nga bwe tugenda omubaka kuba abakuli bubi. Oh. Gundi yange ku university, era netutereeza bulungi netutambula. Nze namulufuamu kubamulonda. Twali naye mu UH, mu university hall. Olwo embwa z'abantu abaŋŋamba nti saasoma ba mu university hall. Ah, osomye bukulu, ango kato. Eh, ate kibi ki? Osomye bukulu. Kibi ki obanga osomye bukulu naye ng'osomye? Era emisomo gy'obukulu. Ate nze nagenda e Makerere mu 1992. Waliriddawa? 92. Nali nzaalibwa. Kandekeraawo okwogera naawe.